yamuwa sente ku Christmas ntwalana nayo abigambidde wano wangi naye waliyo MC nze ku 31st wa MC on Boxing Day. Yakugambye sente ze zize tozogera nako, don't even think about her money. Ate 31st yali ne Don Chris so kati siraba nalina okubeera naye nze PA we. Yes kati PA kanse tomufunira abakazi lwakubanga omusajja oyo bambi yakazaala yazadde akaana ke yali akutya ku social media kaani ako alina omwana nga bebi nnyo alina omwana nze omwana gwe mmanyi muwala I don't know anyway tetusisobola kunyumi I cannot discuss my mukama wange. Yes but I thought yali Sekawere. That's what I thought. Ate Sekawere talya abali bafuse mukama wo katusirike kubanga jjukira eri side oba tofuna kati ofunako ene side bwana amaliriza munaamala ekizadde katusuubirayo naffe okulinnya ku nnyonyi. Of course era njagala namugamba live life tugitwaleko ku nnyonyi tulinyeko ku nnyonyi ebyo abikola ndooza ne bwe mulanga Skypins Tours and Travel tuli Ntinda ku Haruna Mall level 3 level 9 yaffe tekuliko shop number. Twala abantu bebweru tubakolera passport tubafunira obutuuze mu mawanga nga USA, Canada, Netherlands n'endala nyingi. Tubakolera hotel reservations in Uganda and outside Uganda. Mu Uganda tukola kahaya then tulambuza n'abazze okuva ebweru. Tubatwalira ku loan osana ogenda ngogenda kwesanyusako abagala osoma mugenda abagala okola mugenda abagenda ku budeti era mugenda nengenda nensibe ku fuluwa omusajja munaya tubatajja tetwala bakadama Middle East yaga like teba getting in 2 times bulungi ate nengeri abana jwatero bonabonerayo we don't want to have that with a company. Yes, so ensendala tubatwala. Number esimu eri 0709 707 197. Mama PR. Of head. Promax indeed. Of head. Oyina omukozi ayina enamba ya company mu mutwe oba tukunoonyeze. Zonna nazirina. Bagamba yali mugezi nnyo mu class. That's what I was told. Onenya abasajja abenda ku bakozi. Sali munenyeza. Because siraba nsonga lwaki olina omukozi ewaka. Responsibilities been anti apparently anti n'abaana nga it's too much n'agamba no gamba you know what I really respect mothers. My daughter my actually even my siblings as well. My siblings ne abana bange basomera ku CSI. CSI lyawo ngadda ewakabaka kiweka as you go to SDA. Okitegera even by ne holiday session tiboba muzadde ng'olina gy'olaga tosobola kuba n'abaana kusobola batwala mu eyo daycare. Okitegera ate nga daycare eri better kubanga omwana tagenda kulya muntu yenna nga awemula babeera as though they are still in school environment ali mu kuzanya n'abaana banne. The only difference is layer. Asomero gye yali asomera. The only difference is tagendera mu uniform muki mu holiday. Okitegeera then like no nti ali flexible agenda kudde waka like kyekikyukamu naye nga omwana nze I would rather mu kifo ky'okundetera omukozi ewaka abaana matwale mu daycare gino emirimu gy'ewaka ojja n'ogikola n'ogenda ng'ambo akola ajja n'agikola n'agenda. Yes kera kumacha longosa ennyumba yoza ebintu do everything put everything where it's supposed to be go. Lwaki sikusula kubanga leka nkubuulire omusajja mukama yamukolanga musajja. Ebyo mbeerawo ne mugamba ono yamwagalako otyo ono yamwagalako ki you will never know. Tewabaawo nsonga omusajja ajja kwenda without a reason. They don't need a reason. Aba n'omukyakya gwe nga buli kaseera ogenda mu kapedikiwa ne kamanikiwa naye nga yayagala omukyakya gumukwagule.
That is a man for you. That is a man for you. Nga ebimuwunyira obulungi nga weemwa wenna olinga lino tama naye nga ye ayagala oli ow'omuza. That is a man for you. Okitegeera gw'oli eno weetereza simanga olina deodorant ayagala kuwunyiriza ku white star mwana anaaba white star gw'oli mu zishawa geero. That is a man for you. Waliwo nze omusajja gwe nawulira mbadde ngenda namuvuma naye munaye buli omu eyagamba mbu ayagala omukazi we nga tannaba kunaaba nga bw'aba awunyako akasu nga ye kaayagala. Oba kategedde kyenkugamba. Now mboli nga mugamba akapaleeko kenneetaaga yanguwa. Tolaba. Now nze sisobola kunenya mukazi ate twabangayo omukazi agamba nayenda ku mukozi mu bantu bonna omukozi wali wamutegekerawo gwe wali ogenda omuwa ate side chiiki omuganye onkomeredde ndi setaani marayo omuganye agenda mugamba babalwaza enziko kali ne house galo naye kale oyagala tumuwaani tumusimbire ekinnya mu kitooke oyagala tumuwaani oyina gwe wategeseeyo bw'ali amuganda wo nti ate yalidde muganda wange bw'atwala mama wo nti ate mama nga atuta omusajja wange bw'atwala mukwano gwo nti ate mukwano gwange hausigalo nti ate hausigalo kati kale oyagala atwala ani oyina gwotegeseewo atwalewo ye kati ogwokubiri statement gye bakozesa ogimanyi teyali badde gwe n'onkolo otyonze teyali badde gwe teyali badde omukozi olunaku lumu omusajja mbuuliza omukyala wo nti kale nsonyiwa okwendako n'omukozi obadde ontegekedde aliwa ng'okibuuza mukazi wo wakirimbuulira nti bw'oba toyagala naabe ndekerawo okunaaba abafumbo atuuka ekiseera nga abafumbo tebakyanyumya beeyitako bweyisi okitegeera ng'omuntu atera n'okubuuza munne sokisi zange ziriwa ono ateebereza buteebereza nti ayinza kubanga ayagala kino nakiri nakiri nkubuulira bino ebintu bituukawo nze nkugamba reality leka banene abagala okulaga nti no buli wamu nti bapaatiri no abafumbo bakera ku makya nga tebakyayogera tebakyanyumya nga bali mu lusirika amala n'omwaka nga teboogera oli natuka n'ekiseera kati ng'asula mu ntebe babeera tebalina bisenge bingi naganze kansule mu ntebe omukazi mulekere obuliri olwo ate abaana tebamulaba nga nabo babivaako ate omwana anaabuuza tata lwaki tolina gundi wangi abakozi tubaveeko omusajja njagala abakyala 2025 monomalizing okumanya nti nno oyo omusajja takwagala wekka ekyo olina okukimanya ekyo bina gwe tofaayo ndikwogera n'abaana batoye gipiriandira bongo tujja kujja naye ate bino bano abakyala bagamba muliko nzekka ng'ali very confident it is okay it is very good to be confident era kirungi nnyo n'otakkiriza kuwulira bigambo kati nze leka nkugambe siwabulwa mulaavu era nze tolowooza nti omusajja agenda kunkola ekibi nkubire nkusabe advice bw'ogeza n'oŋŋamba nti no twawukane bwe mmulabira bwe nti mugamba bina yaŋŋambye mbu you're not good for me nze I swear I will tell my mugamba buli yali ampabudde mu relationship nakuloopa dda wangi mulavu nakuloopa dda namugamba inze omanyi bulungi tasobya bwoba mukwatidde mu bwenzi oyo gwosanze mu bwenzi si wange just alina omusajja afaanana owange oyo gwolabye si wange owange si mwenzi wangi yes omusajja mpaka omusajja wange sasobya olwo katete wa mukyala wo abeera agenze aba tagenze kwenda he's a faithful man nano wekekaza kyekaseka kyokka shuga nkugamba byaddala kati bwenayagala obeerembu oyagale okubeera mbu good friend ojo ŋŋambe do you have seen your guy with a certain girl I rebuke you in the name of Jesus Christ fire nkuweereza fire gwaleese olugambo nkukutula nkusazaamu spirit of kutwawula nkukutula toloopa bba wange nti wamulabye n'omuwala oyo muwala alina omusajja afaanana owange kati olwo mugambe ate okufaanana si luganda don't tell me swallow it nze kukeme omusajja wange nze tasobya ekigezo kati naye bw'osanga omulala obeera ogamba bambi afaanana wa bbina ani nze sisobola nze kulopa kati nze nzija nkumenya omutima sisobola kugamba nti bbaawo mulabye n'omuntu ekisooka nze bbaawo sisobola mulaba I lose eyesight. You pretend like tomulabye.
nze simulaba gwe nasemba okulope gwe bayenzeeko nze yali omubi nemmanya naloperako mukwano gwange ate nanjagaza bbaawe nemmanya lwaki omundu opera gwe wabadde okola ki naye wamulabye ogenze kukola ki awo akawamma bw'abanga wamulabye mu loogi gwe wadde ogezeeyo ki mama mu loogi naye banayo n'omukazi wadda bannaaye kati baberewa wamulabye mu loogi bannaaye ekyo ekigambo kyadda komanyoko ne komaaniina eya redi neya bbulu katonda wange ne kasabuni akawunya byakyukamu bannani ennaku zino munaye tusangayo n'obusenya osanga obusenya wali washing machine wali buli kimu okisanga waliwo fridge like it's home away from home wali fe twali twambala wambazi byoyambadde ne bakuwa ttawero nga bagitunzeeko erinnya newesimula nomala n'ogenda tomubeera mu bizigo muba bateramu n'ebizigo maama mulimu ne shawagel mulimu ne air conditioner ebyennaku zino nazo zikyali loogi zakyuka erinnya ekigambo nalwawo ddo kiwulira ekyo oba nakikoma kiwulira nenze bina waliwo mu biseera by'obote oteeka okuba nga yegwe yali bu side chick bwa his excellence Milton Obote era Miria yali kunoonyeza Miriam Obote Emilia Obote gyali oyo nga wamutegeera omanye munayo tayagala politics ono namutegeera kubanga erinnya mamange yali Mulangira Ndawusi yaŋŋamba ye SHUGA tomubuuza nga member of parliament ojja kuswalira bwere mamanyi nkugambeyo omu omanyi omuleka oyo nera tuyongerako omulala honorable balyeku mbamanyi mbamanyi ani minisita Nyamutoro honorable Nyamutoro mbamanyi kale tukozese 10 abo basatu Joero Ssennyonyi ogenze ngenda mbaleeta akola musimanyi oba babeera mu parliament mukasambidde abeera mu parliament mwami mukasambidde nja noonyayo omulala omuntu abeera meeya abeera agenda mu parliament meeya agenda mu parliament wadde era aba honorable mwami Mulyannyama honorable Mulyannyama meeya w'e Makindye abo baweze bameka 5 mbuzayo 5 ali Kasirye yoyo kati ongambyeko nebana ngenda okugibamenya nga mboogedde speaker Anita Amongi wabayiga nawe ne bbaawe erinnya ly'esirimanyi Magogo mbuzayo basatu Shamimu Malende banna mbuzayo 2 banaye nga bagenze ofubye nno bane mukiriza omugenzi mwogere kubanga bambuze segiri nnyo omugenzi kibabulayo omu ani gwendese omu bwati honorable Geoffrey Lutaya baweddeyo kati oli yafudde tumujjo ani omulala awo nsobola okufunayo omulala nga naye muyimbi nakulema nga muyimbi ate abayimbi gye bali Dr. Hilda Mani mbamazeeyo 2025 I'm good with politics kati ngenda kwesimbawo kyemaze okulaba wanje nga naye tebali asobola kuyingiza ogenda kwesimbawo okola eki bane parliament eyinza onyuma nga mwenjiri nga nteesa kuno nteesa kuli nteesa ogenda kuteesa kiwakwa gwe tosukka ku baside chick era ngenda kugamba abantu bituluma
tosobola kuŋŋamba nti nomwaka ogwedde mwali mugeza kuyisaawo bbiiru mbusibo side chick omusajja abeera ne side chick basibe side chick mbwebeera treason kuva ddi ng'omusajja ggwanga treason oba twalidde mu nsi y'olukulu kati kuva ddi ng'omusajja nsi yange mbu nga basiba side chick okumala emyaka 3 mbu nga bamusiba for treason naye bambi mwanyiiga nnyo ndowooza aliwo honorable gundi omusajja we gwe baawe yamuyendako nera mukoze kinene nnyo okwavuwaza bambi abasajja wulira kale gwe tosobola nakufuna emitwalo 10 n'emitwalo bannaye empeta egudde era giyinze kale muno giyingizemu kale no kale jambale era next interview nja kwogera erinnya ly'omunyoro wange ajja kunzikiriza so omusajja nina omu nina munyoro kati bweyekyawa kati bwemwenyigira ng'okola mposi mwe temukirizibwa kunyiika babeerawo ku stand by kati wabulwa ssente ng'onoonya awalala akimanyi tezina kumubula era tukisazaamu bami mu linnya lya yesu tezina kumubula kaddiro oli mulaga muwalawo amumanyi kati omwana kati amuyita kati okumanya nga amumanyi yamulera n'omulera ng'akyali bebi nga mba ngenze okuyiriba bineeno ebyo ebiseera nali mu talent management omuyimbi emututte twalinga yali lockdown nga tugenda ku NBS SNL ogenze twala programu ya muyimbi nga ye amusigaza mu mmotoka n'amulera tuvudde wala ale tulina gye tulaga kirabika agenda kufumbirwa mu byokusaaga nze ngenda nange ngenda kwagala owuwo muwanvu naye nti kinene mulungi ate awooma mpozi ekyo ekisobola okuntwala ono wange era ndowooza buli muntu yalifunyeyo ku munyoro naye abanyoro munaye bakozesa ddagala okibanya ekyo ddagala eryokuwooma eryokuloga era nze ndabika yafuna akati kubanga nina engeri gye sitamuvaako bebabeera n'obuti sikyo naye bw'oba wakafuna mbadde nsaba tokasuula ddadi beera nako nkuumira wano wendi neyagala ndi bwe nti nga ndi musirusiru ekirala ama bituufu nti first born wo bagenda mukola ki olwo mukazi omwe yali atunyumiza first born bamukola ki bamulya abanyoro alabika yali agamba bamuli asooka oba bayimba nako si be banyoro oyo naye atwesonyiwa ate nze siraba ku muntu yenna alina amanyiire omunyoro bannaye muleka leti banyoro b banyoro must shine balimba bya bulimba ate gwe nawe olemera ku nsonga bannayo omukazi munaye yagamba mbu omwana we tokifuula nsonga bwe yagenda okwagala kumuyonsa bwe yagenda okusaba omwana ng'ali mu sefuliya teyali munyoro kale naye nze ngenda kulako kansoke malirize waneeno oh my god obezi kati awo kanjiwa agenda ogi upgradinga twede na tulina ogitwalayo nga screen eri nga namu oh hi papa ndi wano banchunya olaba omusajja yeetaaga mu kisaidi kiiki fizikale oyo ojja kubwa ate basobola kunkuba no but that's my test bannange abapira bakotetuulidde njagala buli obutini n'okakola nze nzikirizibwa ogejja nga bw'omula ekirevu kibeeramu obuvivi bikintawaanya kinzita naye n'osanga omusajja ng'alina eggundi etama limulinga bbina tekuli yadde akafuuyirira kati nabeera nga mutono Sophia Brenda Julie Sharon
batalina birevu abakyala obeera otya omusajja nga tolina kirevu omuntu ayagala kukwata kalinga ayisa olugalo ku bbina sagana biri binyonyogera njagala kati olaba kati ng'ebyoligayo ebyonogayo onogundi ono yakola akalango tutukola naye ani oyo w'essente I don't have money akola ku osmosis osmosis kabi egera nakola hag ye yagenda nenyonyogera banayina kyankala infact nagenda ne wa boss kati osmosis bamutwala mu disciplinary ntiki yakyankalanya. Do you know I got turned on because he hugged me? And why did you give him the hug? Because he told me he hugged me. Ogenda nokufuka rapist did I know that they should have ogenda onogola bagenda kufuka rapist. Did I know that he was bobo ima bira plan? No, I don't do that. Lera batayagala kwa Shalom haga mutayagala berere likone ku Shalom. Because the berere ngenda kubera sexual harassment. And that's what osmosis did. Osmosis sexual harassed me. He harassed me. Gwebuuza Juliana obuuze nowa traffic David. Hey, I went and I reported. Nila station manager singa yaliwo naye nandi mugambi. Watoba wenna n'owulira nga totegeera. And it took me 2 hours. And I was on the show. Osmosis is Stewart nkuyise emirundi emeka. Buwanvu bwabu. Kalale kati nali simanyi. Stewart nkuyise emirundi emeka Stewart wa Stewart and Bruno comedy. So afterwards, no, but now he stopped. He was warned. He was given a warning letter. So now he just says hi. Ne mama. No mwana omuto gwe balopa nti ya sexual harassing omukazi omukulu owedda. Bannaye. Ayamune yali alowooza ansaaga naye bambi. Tali serious. Yasooka n'alowooza I was kidding. Agenda okulaba nga ndi serious. Buli omu n'amanya nti ndi serious. Near me there, they don't hug me. Just say hi. The right chilevu is my man's chilevu, period. Ate nange lwaki undaga oba ex wange ba ex bo badda nchaka santi bino ina ba ex abaafu gamba ne ex bambi nekanda ekyo batandika je bali I'm very sure akuba ndi wadda bakubireko essimu ate no batono nze bode count yange tesuka 1 wallahi nedda ogwa era buli omangamba bannaye bina SHUGA mwamujjawa no nedda kale let me be honest my body count is 2 ng'oli soba oba nga toli oba bwe batoli tobamanyi. If I didn't squat, we didn't have sex. If we had protected sex, we didn't have sex. Wanji? Yes. So body count is 2. So if you're doing my baby daddy and my man. They are the ones who made you squat and went fresh body to body. But I'm glad. Memory loss. But I'm glad oyambala akapiira. Acha bwe kiba kyali kituse okwo by the nze sikakozesangako. Abayambala tabibala. Ate sikakozesanga nako. Wallahi. Nzijali yangamba ebichi? Simanyi nawe bagiyuza, simanyi nawe no. Never. No, like I told you before. He's faithful. I don't have sex with numerous people. I understand, but those people. So by the time I'm going to sleep with you, I need to know your status, and we do it regularly. Yeah, maybe that. So it's the cervical cancer awareness month. Nera kati sinso oyagala abasajja b'abalala. Olina okwekebeza Okukola omagwa n'abaana.
asobola kunkwata bagenda mumpereza buweereza kibwatukira kingwire togenda live olya kitwe sinsi njagalo bajja mujja kuli bamundeetere ngate naye nga ye atambula genda kwekebeza naye ebibadde bitera kutukwata ffe bikwata baani my love ntera muna ekyokunywa kyange bikwata ffe ab'emyaka gyaffe aikaso abasajja kikyosikoyo okulaba kasuki yatugabya twalina ebbina abasajja bakooye tugenda mu rooms ate natandika obbegayiriza but why do girls do those things like waliwo abajja ovudde ewuwo n'ogenda ew'omusajja tuve ne mu rooms ew'omusajja n'ojjamu engato n'oyingira n'otuula ku ntebe ye n'olya emmere ye I know man ogamba I didn't know that we were going to do this. But I tell you, I'm coming but I'm not going to do it. No ngamba jangu. Abo batono nnyo ababyogera ebyo. Abagamba abamu bajja sebo nga bazze kwekoleza banaye abasajja mbegayiridde. Go if you're not going to do it. You know? Why even if you tell the person why don't you? Oze mukerezi oze mu overnight fellowship. How but why? Omusajja n'omulabisa firimu zonna. Njagala kye bayita quality time. Quality time that is not sexual. When you tell you why don't we come to yaya kale naye kati bagamba ndika n'olyoka I tell you by the way, you know what, I'm coming but I'm not gonna do it, so it's up to you to tell me come on. Muli bazira nze sobola kulaba musajja gwe sitagenda kuwaako olimba ne oba misinze tuba misinze banja kana ngende mulabeko just Rush to mulabira okusimu akuweereza ekifaananyi nedda nzolaba bwenko anti when we cut nze nga I get wet. Even a card. I was telling Mama these people. Cuddling and you get wet. Olaba oli yampisa ko musajja wange mulaba bulabi nze omusajja wange mulabako bulabi bwenti no tandolo nikamba nyumize eyo ngajja nkima ku radio awo tugambe kati bagenda kunyiga yes guno maka ngenda basiri walirako ate na bidi nalla teri kozikiza kulira ngamna yajanga nkima ku radio binene pick up nangamba I'm around your radio, can I pass by? Yes. Awo wenyini mu parking nenzirayo nenkola obunyomera bunyoma indaka during commercial break obaleka bali boogera waito natandika kukola agamba ali mu kugamba nti wabaleka boogera kyokka baali bebbo mwana gwe nobagamba kankomewo baali bebbo weyalina tina nogamba let me come back tujogeddwa yali tinted yali bati ebyo bijjukira ebintu ebyo munaye ate nze lumba ne bba wange mbasiraba abantu balala mbasibalaba by default like I feel like we are the only ones in this world mana atuli mu feka nga ndaba ddade anyway so 125 abasajja abakazi abakyala abakazi simanyi 2025 abakyala abafumbo nga temunaba kutukyawa okutuuka gye mutuuse mutuyambe mulekerawo okulekayo enviiri za penso okumala emyezi 8 penso nasituka bwati nabeera mu bbanga omufufu n'ogulaba omulayini mweyonje bannaye munaabe mwemwe kuva maka gwedde mbasaba mwemwe kale ku luno mbeegayiridde ayinza okuba nga abyagala bwe bityo if you cannot afford to keep it clean please olaba n'enviiri bwolwawo zinaaba zirina akasukaazo omuntu yena alina atayagala kushevinga wunya kunnikayo nga toshevinga owulire bwewunya and there's this stupid thing that girls be saying mbu sebo towulira ng'owunya nga lwaki towulira ng'owunya pusi yo bw'eba ewunya eyita wano bweti akawooka kujjira wano okawulira muno osaana okwetunako bwoti n'owulira bw'oba owunya bubi kitosa kukwata kubo n'okwata kintu kyo n'okitambuliza ewantu ngo bannaye mbeegayiridde abawala abakola mu saaluuni owunya sigala
sigala gwembu omabere oba yeyayeriko waliwo I think waliwanwa abawala abakola mu masaluuni ab'enviiri aba makeup ng'omulimu gw'okola gulimu okukwata omutwe gwa munno oguteeke wano kumpi n'akasolo ko bannaye mutawaaze buli lw'ofuka tawaaza muwunya bantumye bagambe nti muwunya akuteeka wano n'owulira omwennyanja bannaye nebambala akamonda ate ffe twali tukeeranga nnyo ku makya bannaye let's normalize using pant liners kale obe ng'ogikyusakyusaako ati bo balowooza abasiraamu be balina okutawaaza nedda bannaye bw'ofuka otusulosulo tusigalayo genda otuna omukazi nakwata omutwe n'agukuwunzika kamukene ne kakutta nze nkugamba bannaye mwogere omukazi mugamba owunya genda osokotawaza olikokomewo osibe enviiri mugambe iye kubanga bw'otamugamba genda sigala ng'awunyirira abantu gamba n'enkwawa omukyala lwaki olina ebyenkwawa nabyo ogenda bigonzamu bikolemu paafu why on earth do you have ebyenkwawa then gumyukiriremu guberemu aka white ng'otuuya nyina edda bannaaye tunaabe abasaluuni muwulidde n'aba makeup people think you're only supposed to brush your teeth in the morning banaye musenye regularly muwunya obumwa ku makyanga mugamba bababa mu good morning bwe kiba kisoboka musooka okuzukuka ogenda osooka osenya agamwago maama ye lwaki naye tasooka kusenya lwaki ffe buli kimu ffe tulina osooka kubanga impression kale kagamba okimanyi nti n'abasajja tolaba nti bakimanyi nti tupama akwana alowooza topama era bw'opama ng'akulaba ng'opama ayinza okukukyawa ng'ekimukyaya nti akubulidde onyampulukuka mutooyi for them they imagine nti topama it's a turn off bw'opama on a first date ng'olina omusajja onoonya otya tooyi ku lunaku olusooka veewammwe ng'opamye dodo munaye yabikola and eat light food kati kankubuuze omanyi kyekitegeeza ogenda mu ttooyi dayo yenakukwata ng'ogira ati ng'ali wali eri akuwulira ng'oli ku namba 2 ng'ali wali akuwulira ye ng'agendayo n'akola namba 2 kati nkubuulidde anti ndi mukugamba ndi mukuyamba it's a turn off era bo babe simanyi oba mukama yakola ati abasajja bo balowooza ffe tetupama ekigambo namba 2 era ye bwakula ngogenda mutwe yabalowooza ogenze effuka towulira guni nebajjo bwe yali agamba naye nali ngamba lwaki yesiba ku dodo nga dodo yeyagamba akola namba 2 anaagisobola so bannaye mukyegendereza ekyo ekintu katolo mufumbirwa nga osobola eyo nakikatawo it's marriage oba ne relationship nga mwetegedde naye ofuba okulaba nga like this times nga mufuuse free tebere nze nsagala namugenya jja wange nansabira nambulizawo tooyi eri wojagazaaki nga wakatuuka oyagala pamawa ojja eri gundi amazigo galese wange shia nedda banna tekimanyi nti amazzi bagaseera amazzi buli lwofulashi nga bwoti litaabiri yeeyiika oba neweefula agenza okunaaba ogenza okunaaba ng'olinga anaaba omugamba ogenze kunaaba era ogenda noona nze bwemba ngenze kunaaba nze naaba nfuka naaba ate kati olina yalike kyate totufuga bubi naawe agambye omukazi naye nomusulo okubanga ovudde mu sex agamba nti genda tomugamba agambe togenda tomugamba nti ngenze kufuka mugambe ngenze kunaaba so anyways tukirongose ekyo ekintu mpoziko nga mwetegedde bulungi kati nga your friends n'okwefuuyira musobola okwefuuyira nga mwetegedde musajja yanyampira nankyawandeka
nedda baba wafa. So those are things girls should do. Kati nga tumaliriza men yebalina okulekeraawo. Abasajja 2025 mulekerawo kwambala boxer eza bbulu nga ziriko obumundu, eza yellow nga ziriko obukrokodayiro, eza pink nga ziriko obu strawberry. Oba nayambala eya yellow ng'eriko obunaanansi. Banaye, what is that? Nakibuuziza Maria Kyeggulo nga tuli wa Jasmine n'agamba mbu aba akulaga nti wakabi nnyo nga kuliko obumundu bw'amazzi. Sina AK-47 kuliko obupisto bw'amazzi. Banaye nedda mulekerawo okwambala gundi za Arsenal nga muzidisguisinze as boxers. Nekiyitamu paka eno waggulu. And they have a tendency, they want to show us their boxers. Boxer weba nga ya raisi. Who told men tino tedi yo boxers amwe nga nungi? Nze nina abasajja bemanyi nga bambala boxer enungi nga za bay. If anyone has come across Slick Stewart in the bar, because I am like his pants are sagged. Asobola okuba nga zanyo osobola ogiraba. I appreciate the way DJs look after themselves. Bebamu ku basajja abasinze okuwunya obulungi bale mu 2024. Ba DJ bawunya bulungi awe kololo. Naawe ku Bandali Rise ba DJ bawunya bulungi bambala bulungi. Banyuma enviri zaabwe zitukula. Nakuzane ku mukolo. Bayina omukolo gwa kwanjula naye ayambala kanzu babera banyuma. Obo kigera like they are neat befaako. Otula mu motoka zaabwe nga ziwunya bulungi. Abeerabirira nnyo abo abawunya obulungi ba DJ benzi bale no itsoka. Era benzi otegedde DJ akola azanya wa KFM yali akola ku macha. Teri musajja asinga bano bantu wammanga. Bana FM teri muntu asinga bano wantu wammanga bwenzi. DJ tomukomba. Video director muleke oyo mulwadde. Ba video director bosi benzi balwadde. Wanji. Ate kati tolaba nti abakazi badde bayomba nti tebagala ba house girl. Bano tebalikiriza baliko kye banoonya. Wanji. Nze nkubuulira. MC bw'ofuna obudde mwesonyiwe. Nga naye mwekutadde. MC omusajja. Omusajja. Yefudde kata wide bina byagambye. Ekintu bana bagenda mbu MC ku mbaga. Nyweza mukazi wo bwagamba agenze mu kabuyonjo mugoberere. MC. Abogeza ate abasajja ab'okubizimbe simanyanga wakisekka bw'omulaba ku banduulu wawaabira. Wanji. Mulaba buloka. Ate abo baleke balwadde anti afuna zaalumu. Zaalumu jackpot. Abasafari nabo mbawu. Atunda emmotoka mulaba edduka. Wanji. Wakugambira nti nze ntunda. Aha. Okola mulimu kinti ntunda mmotoka. Kwate engato zijja mu bigere zikwate mu ngalo juza misinde. Naye mukama mwezi nnyo bwatyo. Ngoyina experience. Omuyimbi mwesaasire muleke. Amma okujjako multi award win. Twagambye mpoza tunyumya na bannambi. Omuyimbi muleke. Mwesaasire. Kugambye oyo yene abambi tabikola. Oli ne bwabanga mu future yayagala kuba muyimbi dduka misi. Kati ojamu ngatto ojamu ki? Kati waneeno simanyi wane wigi kisoboka. Wewe weezeemukko. Kwata actually bireka otobisitula bijja kumenya. Buli kye bujjamu engato ziwumuzaawo. Wigi wumuzaawo. Ensawo girekawo. Run for your life. Ku muyimbi okujjako multi award winner. Nja kukukuba olwine Abaffe. Fajira. Nze namugambye yalya. Oba kimungambira. Yalya. Bwe twawona talk. Ne Kenzo obanga bina tewamuli ebyaddala bamulyeko ebyaddala. Nedda baba wamma nedda. Bina asobola okuteekawo obulago bwe bunene ne babuggyako. Yeah, because Suza yes mwenzi. No, I've only seen I think one genuine artist who is a man. Guys not there. Really? So yeah. They are good people. They are good men. Jebali. I think but doctors. Mbadde nerabidde producer. Producer wenda ko. Bana producer ni producing a nyimba. Bano ba. Beba manager. Beba manager.
Really different. Producer mulala. Producer Yerondi on this one. Gundi on the beat. Bano and Andre on the beats. Banaika kagenda kunyikira. Banzi se. Producer wogambye ati boyfriend producer duka. Ata sana kuba na boyfriend nga producer yo si uwo. Wamwe. Obuba. Sisi mna tuli 2025 but I know kwa strategic. Okay, so target. But doctor ate ba presenter. But abo baka. But doctor Benzi ate ba presenter binabu. Obuzibu aba presenter Benzi Baavu. Abasajja betuliko. Tell me you can date a fellow presenter at KFM. No, not even KFM, anywhere I can't. Oba chege. Oyinayo gosolo kwagala ku radio 4. Namwagala X wange. Wena wabona ibonedde mu love. Eri ku dembe ya. Yoyo gwawe mmotoka. Wa? Yoyo gwawe mmotoka. Yeah. Kati anyway. Olwate bannansi bano. Ne ba doctor bagundi Benzi. Nze ndaba doctor muganga amaaso ago. Ku bwenzi kwatudde. Ye bambi nedda sweet. Bambi nedda. Bambi kasebo. Nze ndeka nkisale. Bambi kasebo. You know that guy came to the station and literally there are like 4 girls who like him and he's not saying yes or no to any of them. Guy is flirting with everyone. To please. Sugar mwehaga. Tina naye mwehaga. Ogoni mwe. Dr. Muganga. So no, he was just trying to be nice and sweet because that is his job. Tujja kuchazo oyogere. Rodi tula mukana katebe. Kaye kansoke malo katula mu dakika kunnyonnyole then maleka bemu. Mwachaza luline munnemesa. Ababoda bebenzi abakyasinze okunyiiza. Benzi bachafu. Ayogera na buli omu. Akuweese takusobole tasobola yadde okutuuka mu kwota ali mu kunnyonnyola ebisambi byonna nja kuba owa booda oluyi kale jjo wa booda yaŋŋambye mbu nina ekintu egenda okubuuza naye kya busiru nina omukazi gwe ndabye ng'empale emunywezezza naye nga wanene nnyo ekyo kiba kyekyo ne mugamba ssebo nteeka wano oyagala nze negate naawe tudisikasinga akasolo k'omuntu bale nakakobwe kali bina kiki akozi bwe kali mukwano nange simanyi kyantuuka yinza okuba nga siri mulamu nga temunyamba I might need medical attention. That's why I need to see. Sang that song like I don't know for. Didn't you see her? I'm trying. Wow, you can't see today. No wonder I got your Munonye nga yambadde bike. Making a show. Omulaba. Shuga tali yekka. Shuga toli wekka. Shuga toli wekka. Talisobola kusiibula ku bantu ba wano. Tusiibudde neera. Omulabye kati linda bayika omulabe bwe yatuuse wano cameraman namugamba bannange nyamba yemanyi naye akaaba amma akatalekeka banaye mbaagala nnyo kyenyinza obbagamba kiri ekintu kimu mu bintu byenjogera bw'ofunamu ekiri useful kitwale bw'ofunamu ekitali useful kikole ki kubanga nze njagala nedda baleke banvume mba replyinga era nja kubadda kati kagambe teri kintu kimpa eno ewo ninayo obuwagizi banjagala nnyo nnyo eno bampala n'okufaako eno bampita sitaani nkene bantu example embi eri kunze era bw'olaba akafaananyi olabamu obumuli obw'edda
So wamma agenda okumva masiku inaako buzibu kubanga nja kuddamu nze tero ekintu kimpa mirembe nga kubeerawo nga ninayo omuntu gwe mmanyi atanjagala mba mpulira bulungi saagala nnyo bintu bya mirembe kati tuba tunaabeerawo tutya so tubibalina otuvuma so segeza guno omwaka entalo zigenda wakulumba gwolumba bonyingira nga nkumaliramu oli musajja nze nkugambye so bane nga sinaba kwerabira banaye abasajja mujjewo omuze ogw'okuddako amatala nga tugenda okwegatta ojja kuwaba oyingire mu ssiimu tto amatala mugalekeeko ezo ziri beta naye waliwo bano abagirako ddala amataala kati ndi bwa bbulaaka bwenkubula bw'oteeka mu nkwawa oba muno mu viivi oba mu simutu abatalaba abeera amanyi we yakulese nawa fetubeera tulaba mbeera ndaba oli pusi so byebyo byange ndowooza kyenyinza obagamba naye nga I was yesterday era still nkyali mu shotea era mwali shotea wange just yesterday mbadde nina event ya Lydia Jasmine gye nabadde so basically this year tugenda kulaba nnyo MCing and no I am why I MC'd I do that on our events on our radio events because no unless ngoli asobola ku affordinga kubanga nze simala gava waka ne kati of course minister yayina entobo yeah so n'abasajja abaavu 2025 batuleke baleka omwana omusajja omwavu nkwegayiridde mugenda komekera nga abaana babendi mubayise bamalaya gwe lwabutaba na ssente kati malaya gyesonyiwe omwavu ayagalwa nnyina nkiddemu amagezi gazze omwavu ayagalwa nnyina ate naye akoowa amala nago abannaye kino ekisiraani oba kyavaawa mpulira naye nakoowa very soon era mulina okugulamu emmeeza ani agenda okugula emmeeza ku saidi you buy a table to support alindako tuvaana eno nga twawukanye nga amataku temugenda kugula mmeeza nze njagala omukazi aveeyo agambe nti nno SHUGA ali ku bba wange tagirina tasobola kuba nayo nze bansevingako wakasasiro oba ne baterako makanika mpulira nze kenyini nze ndye sevingira kati akubagamba hello boss konze gye ndisebo ogamba otya boss otidde wangi bwe basevinga abamakanika tubatumidde wakasasiro ow'amanda bature ne bature twagala bakukube ekigeza abakazi munaye wotani kugamba nenamba yakasasiro kankube kasasiro munoni ngaokuba nga nnona kasasiro kasasiro y'omwami wo gwenkima wangi tuve wano